Yes, omulungi tulaba nawe atuwuliriza tugamba nti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Abasiramu mwena ababadde mu mwezi omutukuvu gwa Ramadan mbakulisaayo olunaku olwaleero Eid Mubaraka. Mbebaza okubanga muneegaseeko ku Lugomvizi Show. Nze Ssentongo Frederick Lugomvu ge mannya gange okuva ebusubi ky'Amaganda mu Lwengo. Ekimu ku binnyumira okwogera ekitundu kyange nti kitwongera okwagala Mukama n'okubanga tumwebaza kubanga atujje wala. Wano we tuli mu kaseera kano tuli mu katundu akamanyiddwa nga Nateete. Kasito ndaba ebiseera ebisinga nga nkuta oluguudo ono manya nti ndabika nyina surprise eya Eid gye twagala okubanga tutunulira olunaku olwaliro. Ndaba ekipya kyetugenda okubanga tukola naye nga nawe Nateete nyongera okwebaza mikwano mwebale nnyo mwebalire ddala balinaffe ku Lugomvizi Show. Nkugamba kimu nti yongera okusubscribinga, yongera okubanga olikinga, osharinga videos zaffe, mwebale nnyo mwebalire ddala mikwano. Simanyi kye nsobola kubawa naye nga ndi musanyufu, ndi mwesiimu okubanga ddala munda z'omukwano, munda z'okwagala. Nkimanyi ebiseera ebisinga omukwano tegugulwa, omukwano tegusabwa, omukwano oba oliawo tegusikirwa, naye there is that favor gye munda ze nti nina Mukama gaba maanyi ga Mukama. Sirina kyanjawulo kyenkola lwakuba abantu abasinga ekyo tebaagala kyogera. Tetulina byanjawulo bye tuli, naye Mukama abeera akwanukudde bwanukuzi mu kaseera ako. Okusomozebwa abantu abasingako balina nti bw'abaako kyali alowooza nti yalina okukibeera yekka. Never. Era nze mu bulamu bwange siri kirowooza nti ndi wanjawulo okubasinga. Nyinza okubanga Mukama mu kaseera kano sirina kyendi naye anzigye ku zero nansobozesa okuyambako abo waakiri bwe tubadde ku ddaala erimu. Era ndi musanyufu okulaba nga waliwo abantu abagamba nti ndi kyendi kubanga Mwami Lugomvu nakusinkana. Ekyo ndi musanyufu mu kyo. Abagamba nti ndi kyendi kubanga Mwami Lugomvu natandika okugoberera. Mwebale nnyo mwebalire ddala. Nyongera kubeebaza, nyongera kubaagala. Gamba munno asubscribinga, sharinga, ate tubeere nga obulamu butunyumira. Onakola programu egenda kuba ya njawulo nga bw'okiwulira. Programu egenda kuba ya njawulo ge mazima ge njagala okugamba. Ngenda kukolayo ekirinza okubanga ekyobusiru naye nga ate si kya busiru. Essaawa zino zitambudde naye njagala tulabe what we can do. Nze siri musiraamu naye ate bannange mikwano gyange bangi abayita mu kusoomoozebwa, abayita mu kubonaabona, abayita mu kunyigirizibwa bali mu mawanga ga Buyisiraamu. Nyinza kukola ki ku lunaku luno lwa Eid? Ebeera Eid el-Fitr? Yes, ndowooza munansonyiwa manga nsobezaamu okubanga oba oliawo nange nebaza Allah kubanga nzikiriza nti Katonda kyekimu mannya ge gakyuka. Allah, Katonda, all the same. Kiki nsobola okubanga nkola? Okuteekako abantu nga 2 3 banaakamwenyumwenyu ku matama gaabwe. Leero ngenda kutunuulira ogenda kufuuka otya Landi Loodi ku bukadde bw'ensimbi za Uganda buna n'emitwalo 7. Kiwulikika ng'ekyobuwumbatuutu era oli bwawulira ga Lugomvu olina amagezi. Yes, leero ngenda kutunuulira osobola okufuuka otya Landi Loodi ku bukadde bw'ensimbi za Uganda buna n'emitwalo 7. Obukadde buna n'emitwalo 7 ogenda kufuuka otya Landi Loodi. Tewali kiruma ng'okumalako omwaka n'okwata omulala n'osaba Mukama n'omugamba nti Mukama njagala onnyanukule. Basajja bange basajja bange abanovita n'ogamba nti Mukama njagala onnyanukule. N'olowooza takwanukudde. Atutalawo platforms ez'enjawulo nga tusobola okwanukulwa naye ne tulemesebwa oba ne tutamanya nti ze platform zatuwadde. Kyekiri kye nagamba nti buli muntu alina ebiro bye naye abasinga tetumanya nti tuli mu biro byaffe. Era nze sigenda kulinda kuweza bukadde 10, sigenda kulinda kuweza bukadde 5 oba bukadde 10 oba kawombe nsobole okuyamba oyo ow'omutwalo. Akatono k'oyina kayambiddewo oyo akuli wansi. Ekizibu kye tuyina mu nsi muno si bannayuganda ffeka naye ensi yonna obugagga tebukutika. Buli lwofuna omutwalo yaayana kufuna 2, which is not bad. Naye lwana era yaayana okuzifuna nga toyita mu kunyigiriza balala. Nze kyendi ku lwaleero zibadde essaala zange na ssaala zammwe. Buli muntu gw'olaba mu nsi eno naawe ali eyandaba waliwo abakusabira obubi.
nkikuddira mugwandaba waliwo abakusabira obubi naye ekibuuzo kyoba weebuuza nti omuwendo gw'abakusabira obubi n'abo abakusabira obulungi level etya bw'oba ng'olina abantu 5 abakusabira obubi ng'olina abantu 15 abakusabira obulungi like it or not ogenda kubeera successful abantu ekitulemesa nti bwe tumanya nti abantu abamu tebatwagala bwe tumanya nti abantu batusabira bubi naffe ate tukyawa ensi ne tutuuka n'okwekyawa ne tutandika okubasabira obubi which is not good gwe sigala ng'okola ebirungi oyo akukwagaliza okube obubi Mukama tajja muwuliriza kubanga wadaga nti njagala kino kimuveeko ne kino kimuveeko waliwo abalala 10 abagamba nti nsaba Mukama amusobozesa okwongera okukola ebyamagero kizibu nnyo okumalako olunaku nga sifunye ewaakiri bambi muntu ampeereza message ey'okunsabira Mukama nsaba Mukama akwongera obwangu mwami Lugonvu nsaba Mukama akuwangaaze nsaba Mukama akuwe ky'osinga okwagala kino kye nsinga okwagala nsaba Mukama mpa obusobola okukwata ku balala nabo babeeko kye bakyuka ate nabo bakwate ku balala nabo babeeko kye bafuuka kino ekintu singa tukikola kigenda tubeerera kirungi kigenda tuwa obusobozi buli muntu asobola okutuuka ku kye yeetaaga ebiseera ebisinga obungi naye challenge ebaawo kwe kuba nti oba oliawo tulemererwa buli omu bw'afuna kyafunye n'alowooza nti yalina okuba nakyo oli bw'agaggawala mu famire n'alowooza nti yalina kusinzibwa businzibwa oli bw'agaggawala ku mulimu n'alowooza nti yalina okugulumizibwa oli bw'agaggawala mu kyalo n'alowooza nti yalina okugulumizibwa ebiseera ebisinga buli olibeera successful nga bakwetera nti bali successful bagenda kubonyaabonya olaba emmotoka eno eyo new model Toyota RAV4 ensimbi zeegula sizimanyi kubanga sigisobola naye nannyiniyo ne bw'onaamusabira obubi togenda gimusuuza kubanga alinayo abalala abamusabira obulungi naye ekibuuzo ekiriwo nti gwe kikyokoledde ensi eno ekikuwanya essaala twagala bingi twagala kusinzibwa twagala kwemalirira which is not bad but it's not good ebingi byagale naye ng'oyagaliza n'abalala ne bw'onaaba ne ssente zenkana zitya nga tolina gw'oyagaliza era tewali agenda kukusabira kubanga tolina gw'oyambye njagala okwebaza banaffe aba Maria's Cargo bw'oba ng'olina mukwano oyagala kusuubula mu ggwanga erya China weekwate Maria's Cargo bakutikkire Mario jijja mu ggwanga erya China ne bagikutuusiza mu ggwanga erya Uganda wonna w'oba osuubudde gwe bugambe nti hello yemmwe aba Maria's Cargo nti yes nyine maali yange njagala kugindeetera mu ggwanga erya Uganda bagenda kikola kati ebisaawe biggale kyolina okuba ng'okola obakubira essimu n'obagamba nti njagala kusuubula ngoye njagala kusuubula bino bagenda kukolera omulimu bagenda kukwataganya n'abantu abakusuubuza ebintu ku bbeeyi entono ate ebintu ebirungi ebintu ebiri original ye Maria's Cargo bw'oba ekwata obulamu bugenda kukwanguyira ojja basanga ku Jumbo Plaza awo ku Nabugabo opposite ne wali paaka z'Abaganda awe Nabugabo oba bali ku mwaliro gwa kusatu ku Jumbo ate ng'osobola n'okubasanga ku kizimbe ekya Mukwano Court awo ku Buganda Road opposite Hotel Triangle awo bali ku mwaliro gwa mukaaga beba Maria's Cargo bw'oba ng'oyagala kutambuza Maria's Cargo bw'oba ng'oyagala kusuubula mu ggwanga erya China Maria's Cargo bangi banoonyeza visa ogenda okusuubula Maria's Cargo oba ng'oyagala visa okutwala mu ggwanga erya China okusuubula agenda kuyamba okuba ng'ogifuna mu bbanga lya wiiki emu ogenda osuubule otike Mario ejje bulungi ate watali kusomoozebwa kwonna bebanaffe aba Maria's Cargo kukikwatagana kutambuza emaali munyonyoba ku mazzi abo beneesiga ate nga bali insured obulamu ebintu bye bibeera bitambula bulungi akafo akalungi ak'okusanyukirwamu bakayita Malakai Ecology badde ntunuulira akalipagano k'ebidduka n'entyamu aya akafo akalungi ak'okusanyukiramu bakayita Malakai Ecology bw'oba ng'oyagala okusanyukamu oyagala kuwummuza ku birowoozo oyagala kuba ng'okyusa ku bulamu wafunye omuntu wo oba olina omuntu wo gw'odeetinga olina omuntu wo gw'operereza oba nawe kennyini ng'oyagala kuwummulamu obaddeko ebweru ebbanga ddene naye ngoga nti njagala kuba nga mpummuza ku birowoozo njagala kuba nga nzikakkanamu genda ku Malakai Ecology ejja kumanya kyenkutegeeza balina ebisulo birungi ate ng'ebifo byabwe biteekeddwa bulungi balina swimming pool ebyokulya bwe bibeera fresh ye banafa ba Malakai Ecology ojja basanga Kitende ku luguudo lw'Entebe oweterawo Kajansi ate kasita otuukawo ng'oyingira ettaawo bwoti wewali ekikubo ekiweta awo kasita otuukawo omanya nti ogenda kuba ng'obulamu bukutambulira bulungi ku lw'omukolo omulungi weekwate Vibes Ceremonial Events
Vibes ceremonial events ojja kubasanga kwa mutawaza omwaliro gwa kusatu. Wenyini bw'obanga olina omukolo weetaaga mbaga kuteekerateekera mbaga, weetaaga kuteekerateekera kwanjula, weetaaga kuteekerateekera ku kyala, weetaaga boogezi ba ku mikolo, weetaaga public address system ye sound endongo eri kakuuse, oba weetaaga kutimba ku mukolo gwo, weekwate Vibes ceremonial events egenda kuteekerateekera omukolo naawe ogambe nti weewaawo maridadi sana. Ku lw'ebintu okubitambuza Maria's Cargo, okuwummulamu Malakai Ecology, ku lw'omukolo omulungi Vibes ceremonial events. Ng'omanya nti kiteeredde era nkimanyi nti kati ku Idi eno waliwo abayisiraamu abaga nti atugende tubeere ng'oboolyawo tuwummulirako awo obulamu butambulire ku Malakai Ecology. Naye nga nyongera okubebaza mikwano bwe ntandika okumenya amanya basekino waliwo n'abaga nti banaye ttiimu mutuuse. Webale nnyo mwebalire ddala. Nzikiriza nti mu bulamu bw'ensi eno tosobola kusanga bulamu bulimu museetwe mwereere. Era buli muntu atuuse watuuse yali ayiseeko mu kusoomozebwa. Buli muntu atuuse watuuse yali ayiseeko mu kubonaabona. Yali ayiseeko mu kunyigirizibwa. Naye ekikulu mu byonna, embeera gy'oyitamu gy'olaba ng'esoomooza ereme kukumalamu maanyi wabula ekwongere buvumu. Embeera gy'oyitamu gy'olaba ng'enyigiriza, gy'olaba ng'ekunafuya, gy'olaba ng'ekuzza amabega, ekuzibula maaso. Oyinza okubanga ku mulimu gw'oli gwasinga obutaagalwa, naye kireme kuwa kunyigirizibwa na kulowooza nti okomye kikwetaagisa kukola nnyo. Bw'olaba nga toyagalwa, bw'olaba nga osoomozebwa, bw'olaba nga ku mulimu oliko otwalibwa nga feeri asingako, teweemenya. Nze muntu ebiseera ebisinga akkiririza mu resignations. Ate nkibagamba from today onwards, omuntu yenna akyali ku musaala kiyinza obbabeerera ekizibu okukkiriza, naye omusaala tegugaggawaza. Omusaala gw'ofuna ebizibu by'ofuna bigusinga. Era bw'obeeranga ku mulimu nga boosi w'otakukkiriza kufuna kadde kalabirira bizinensi yo, manya you a slave. Ne bw'oba ofuna obukadde busatu n'obubalamu ensaasaanya gy'obusaasaanya, abantu bangi bagamba nti sente otugamba otandikawo bizinensi, tutandise bizinensi ne zigwa ne zitulemerera. Mutandise bizinensi ne zigwa kubanga temwaziwa budde. Wakwata obukadde busatu n'obussa mu bizinensi ng'otandika butandisi n'ogisuulira omukozi, wagenda okuddayo ng'esigaza emitwalo 7. Omulimu gwe bakukozesa ye side job. Omulimu ogwo ne bwe gwa layisi gutya gwe mulimu ogwo omukulu. Ne bw'oba oguwa ennaku 3 ezo ennaku 3 z'oguwa ziguwenga za nsonga, olitakulimbisanga omusaala. Abantu bangi bafuna omusaala munene naye nga bwagufuna n'agulya, ng'asula mu apartment, ng'emmotoka avuga ya bbeeyi, ng'akola kyayagala, emmere alya ya bbeeyi, engoye ayambala za bbeeyi ku musaala ogwo. Naye ekibuuzo ekiriwo nti bwe banaamugoba kikyagenda okuzzaako. Kyova olaba nze tasobola kunnimbisa mmotoka ya mulimu. Bwe bakugoba nga wamanyire okutambulira mu mmotoka. Wangi bwe bakugoba nga wamanyire okutambulira mu mmotoka y'omulimu, manyira boda boda enkuba ekukuba ekikusobozesa okukola ennyo okugula eyo. Tosobola kunnimbisa nnyumba ya mulimu, nze tonsuza ku mulimu. Bwongoba wangi ng'oŋŋamba nti nkuwadde mwezi gumu ojjamu engoye zo, pangisa akaziga akatono, Landi Loodi akuvuma ekikusobozesa okukola ennyo ogula akataka ne bwe kabanga katono ove mu bupangisa. Tewali walanga wawo, tewali wabinga wawo. Ne bw'oba osula mu single room nga yiyo, osinga asula mu apartment ey'obupangisa. Wangi ne bw'oba osula mu single room nga yiyo, osinga asula mu apartment ey'obupangisa. Towubisibwa ng'embeera enjazike, emirimu myazike. Ffenna tukozesebwa, tuwa bakama baffe ebitiibwa, naye tukimanyi nti leero weetuli enkya tetujja kubaawo. Yensonga lwaki mulaba abantu bangi atuuka akaseera naga nti nze tonzijja ku mulimu guno, n'ayagala okuloga, n'ayagala okulwana, n'awoza bannwanyisa, n'awoza bannemesa, n'awoza nze tebanjagala oba tebakwagala, find somewhere else. Omulimu nga si gugwo, lwaki olwana ne bakozi banno? Omulimu nga si gugwo, lwaki oyagala okufiirako obufiizi? Be bantu be mulaba nga bannabyabufuzi, n'alowooza nti ali mu palamenti agenda kubeera mu lifetime. Gwe wasookamu
ku mulimu kw'olwanyisa banno okwolemesa banno n'otukanoga nti nza nemmesa akalimo mpozi ng'anoonya kufa gwe wasooka mu kifo ekyo ne bw'oba kale nga gwe wasookawo eyo kampuni gyeyogereramu ebyo yasooka mu Uganda. Ekibuuzo ekirala ye gwe asinga okufuna omusaala omunene mu bakola omulimu ogwo gw'okola wangi. So ebiseera ebimu ntunuulira ebintu ebimu neŋŋamba nti twetaaga bukkakkamu. Abantu abasinga balowooza nti abantu nga balugonvu babeera basiru era bangi baga nti sisobola kuba na magezi n'enkola ekintu ekyo. Mu mbeera eyo gamba nti tetulwana nansi, mu mbeera eyo gamba nti tetulemerako, mu mbeera eyo gamba nti tugenda n'ekibeerawo, obulamu bw'ensi eno tebutwemazaamu. Tetubikola lwakuba nti tuli basiru naye tukimanyi nti ebyensi tebitwemazaamu kubanga twabisangawo tujja birekawo, teweemalaamu nansi. Olwaleero nabagambye nti njagala okuba nga mbaako ekintu ekyenjawulo kyenkola kuba nnyinaze ne baganda bange. Kino ngenda kikolera bali mu mawanga aga Buwarabu bokka. Munansonyiwa abali ewalala naye olwaleero ku Yidi munzikirize kubanga abamu muli mawanga nga America, muli Germany, muli Bungereza, muli Denmark, muli Canada. Ago mawanga gaffe g'Abakatuliki, g'Abakristaayo, g'Abalokole. Leero njagala kikolera abo nebanga toli mulokole naye ng'oli mu mawanga ago ag'Obuyisiraamu. Njagala kuwa smile olunaku olwaleero mu programu eno. Ogenda kufuuka otya landlord ku nsimbi obukadde buna n'emitwalo 7. Waliwo muganda wange Honorable Kyambadde Lawrence waliwo olumu yambuuza naye mwami Lugonvu olina omuntu akuwabula? Ne mubuuza lwaki olina ebintu by'okola nga weetaaga okuwabulwa. Mugamba yes, buli muntu yeetaaga okuwabulwa naye ebiseera ebisinga buli muntu akuwabula okusinziira ku kyalaba ekigenda omumukolera. Tewali muntu akuwabula mu mbeera etagenda mumuyamba. Omuntu akuwabula nga amala kulaba nti amagezi gakuwa naye galina we gamuyambira. Kitegeeza nti gwe advisor wo asooka era gwe advisor wo omukulu. Bw'ona ayagala buli muntu akuwabule n'abatakwagaliza bajja kukuwabula. Akati oyagala omuntu akuwabule ye ani amuwabula? Oyo amuwabula ye ani amuwabula? Oyo awabula oyo amuwabula ye ani amuwabula? Gwe advisor wo asooka. Ate ebintu ebimu tetwetaaga nnyo okuwabulwa. Ebintu ebimu twetaagamu okutala kyewandiise afiya. Twetaagamu okutala afiya mu bulamu bw'ensi eno. N'obaako kyokola ng'okikoze ng'omusirusiru. Omusajja akyasinza obugagga mu nsi yonna mu byafaayo bamuyita Mansa Musa. Mansa Musa yakolanga ebintu, yali emperor owa Mali, yes, owa Mali. Yagenda okulamaga Mecca n'agaba buli kyabugagga kye yalina ng'agenda. Naye abantu be yaleka ng'agabidde we yali akomawo nga takyalina wadde 10 baamuwa ebisinga ku bye yabawa. Nsobola okuba nga kyenkoze nfulumiza ensimbi eziri mu bukadde nga 3 naye ate abantu bensaasaanyizaako essaala ze bampa n'enkya yaabwe esobola okunfuula ow'akawumbi. Tolinda kumala gaggawala nnyo yamba abalala. Awo wooli oli mugagga kubanga olina b'osinga. Ndowooza njogedde bulungi. Tolinda kumala gaggawala nnyo yamba abalala. Awo wooli oli mugagga. Ky'olina okusooka okukola kwe okubuuza nti mu bantu be nnyina okuyamba be baani be nnina okuyamba. Mbadde nnyumya emboozi eno nanga tutambula mpola mpola. Tuli Kyengera, akalipagano k'ebidduka weekali. Ennaku zino akalipagano kangi. Kati waliwo abagamba nti tutuuse waka. Oye Kyengera gwe mmanyi. Abantu sooka balage Kyengerawo waabwe. Waliwo abamaze emyaka nga tebajja Kampala. Waliwo abamaze emyaka nga bawulira Kyengera. Abaana bangi baŋŋamba nnyo nti mwami Lugonvu nsobola okufuna poloti fuuti 5 ku 10 ku bukadde 15 ekyengera. Yeyo Kyengera gwe mubuulizaako fuuti 5 ku 10 ku bukadde 15. Baana ba taata nedda. Naye ono ye Kyengera. Tugenda tambula mpola mpola paka Mpigi. Tulabe kiki tugenda okukola. Nyina surprise. Abantu bangi mbawulira naga mwami Lugonvu
nalina obukadde bwange 7 akapoloti ke nagula ka fuuti 25 kwa 35 fuuti 25 kwa 4 naye ate katono tekamala kuzimbamu. Nazimbamu obuzigo 3 nakagula obukadde 7 obukadde 8. Yes, we wali oyagala naye naawe wayagala wagulako obukadde 2 era abayanguwa oba oli awo bye bakuguza ku ssente ezo. Leero njagala nkoleko ekyobusiru. Enda kwetaaga bannamukisa 2 bannamukisa 12 bengenda okulaba nga waliwo abagamba nti mwami lwaki nkikoze kino. Waliwo omukyala yajja mu inbox yange yafuna namba ku WhatsApp nasooka netondera bulungi nga yogera bulungi. Mukyala Mire Merinda, something like that. Nangamba naye gwolowooza nti ffe abakolera emitwalo 7-8 tunafiira mu bupangisa, ffe tunafiira mu eno mbeera gye tulimu. Nangamba poloti zonna z'otulaga za bbeeyi ne mbagamba ye bbeeyi. Naafuna akakisa, naafuna baabuuzaako ku bbeeyi eya poloti ddala nga za bbeeyi. Nangamba naye watugamba nti buli kimu kisoboka, lwaki ffe tetugenda kukisobola? Ne mugamba ogenda kisobola. Kyanva abuuza ati naye kati naawe ennyumba gye watandikiramu okuzimba poloti yali ezo nnene bwe zityo? Wenfunira ekirowoozo nti akayumba ke nasookerako okuzimba kaali katudde mu fuuti 3 ku fuuti 45. Kaali katudde ku fuuti 3 ku fuuti 45. Ekirowoozo ne kinzijira nga nti kambeeko kyenkola. Tugende tulabe ku Bukadde Buna n'emitwalo 7 tugenda kufuna poloti z'abantu 12 nga zitudde ku fuuti 5 kwa 5. Fuuti 5 kwa 5 bw'oba ng'ozimba double room mugenda mu double room 3 eziri self contained gwatakimanyi. Fuuti 5 kwa 5 mugenda mu double rooms emizigo 3 egiri self contained ne kusigalako olujja wosobola okuparkinga emmotoka n'emmanju n'osigazaako ewagenda toilet n'olujja lw'emmanju olutonotono ye fuuti 5 kwa 5. Bw'oba ng'ozimbamu maka, nyumba ya maka, mugendamu ennyumba ey'ebisenge 5 oba ebisenge 4 ne kusigalako olujja n'osiba n'ekikomera oba ntegerekese kugendako ennyumba ey'ebisenge 4 oba ebisenge 5 ne kusigalako olujja n'osiba n'ekikomera ye fuuti 5 kwa 5. Kakati nga tetunatunulira maanyi gali agali waggulu ag'okugula emaya ku Bukadde 17-18 okugula empigi ku Bukadde 9 kudda waggulu, tubeeko abantu betuyambako ku Bukadde Buna n'emitwalo 7 tufuneyo omuntu bambi asobola okuba nga Fuuka Landi Loodi oba landlady. Kubanga nkimanyi okuzimba mulaba ng'okuzimba era okuzimba kwa bbeeyi okusinga okugula. Naye lwaki okuzimba kwanguwa? Nti okuzimba ssente si zaawamu, ogula kimu kimu n'ogattako paka lwoweza, ate okugula weetaaga ssente zaawamu. Kakati tusooke tukwataganye ekitono tulabe nkubalidde bulungi fuuti 5 kwa 5 weegenda oba weebeera yenkana. Yes, katugende tulabe oba oli awo tubaako kye tusobola okukola. Poloti zino ziri fuuti 15 okuva ku kkubo lya Kolansi nga wakava mu kabuga ak'Ebboza empigi Bboza. Fuuti 15 okuva ku kkubo lya Kolansi bw'obeera mu poloti oba olengera Kolansi ku kkubo eridde Butambala okuva empigi mu tawuni okutuuka poloti ezo we ziri ovugirawo eddakiika 5 okuva empigi mu tawuni okutuuka poloti we ziri. Era bw'ova mu tawuni y'empigi tawuni gy'oddako okusinkana ye ya Bboza oluva Ebboza otambuzawo bigere okutuuka poloti ezo we ziri zetwagala okuba nga tulaba wadde akadde kalinga nako akatulira empinga naye tulina okuba nga tugendayo tulabe ate bwe kigenda okusoboka. Ku Idi eno naawe ofune ku smile. Waliwo omukyala yaguze poloti ngenda gibalaga yampeereza message nanga nti emirimu gye nkoze olwaleero sigimanyi, yabadde akyanyumiza bambi yankubidde esimu ne twogera. Sometimes wemanga nyina obudde osobola okunkubira naye oluusi nemesebwa, yankubidde ne twogera.
tuba tukyayogera nagenza okuwulira nga waliwo ekyati kana ngamba nfudde nze sowani y'omuwarabu njasiza nange sowani y'omuwarabu njasiza naye njagula endala kasita nfuuse landlady ne ngamba manyi kyekitegeeza nzijukira olunaku lwe nasooka okugula akataka nzijukira olunaku lwe nasooka okuyingira akayumba nga kaali sikakube pulasta temwali mu siiringi naye manyi kyekitegeeza era mmanyi n'essanyu eribeerawo lwaki tetubawa ku ssanyu eryo ofuukeko ku landlord bwe waba nga abantu bagula ku bukadde 7-8 bukadde 4 ne bamuguza kafuuti 35 ku 25 ku yidi eno tukoleyo ekyenjawulo ku bukadde 4 n'emitwalo 7 tufune poloti fuuti 5 ku 5 poloti 12 eziri demarcated nga buli poloti erina oluguudo lwayo lwa fuuti 16 olutwala n'okuzza ntegerekese oba nga buli poloti etunudde mu luguudo lwayo lwa fuuti 16 ekitegeeza nimwe kenyini musobola okwekolera street eyammwe ey'amaduuka agammwe tugende tulabe oba oli awo mukama nkyanaffe n'atwanukula netwongera ate okukola ebinene nzikiriza nti mu maanyi ga mukama wakati mu kuyamba abalala mukama mwayita okubanga kukwatako wakati mu kuyamba abalala mukama waayita okubanga kukwatako munansonyiwa abaagala 5 ku 10 abaagala 10 ku 10 tulindemu badde nsaba eno offer njiwe ba 5 ku 5 bokka mbegayiridde okujjako goga nti ogenda kuyita yoga nti kale nze nguza 5 ku 5 2 naye mbadde nsaba tugiwa 5 ku 5 nabo bafuukeko ba landlord and I know it is possible, it is going to be done. Kigenda kukoleka bwe mubanga mwasobola okutambula bw'obanga osobodde okubeera mu kampuni eyo mwokolera wonna wooli wakati mu kusoomozebwa mukama n'akuwangaza paka ku lwaleero bwe buwanguzi obusookera ddala nzikiriza nti kisoboka. I know it is possible. Tugenda Mpigi nkunyonyodde poloti ezo weziri okuva Mpigi mu town oyita ku kitebe kya district oyita ku ddwaliro eri Mpigi n'oyita ku kitebe kya district y'Empigi oluva ku kitebe kya district y'Empigi akatawuni koddako bakayita Boza dakiika ziwera 5 okuvugawo teziwera naye tubale 5 nti bw'oba wa boda ng'oli waka olinaga nti atuuse Mpigi omugamba nti mpamu eddakiika 5 oba 3 nzijyawo oba ovudde wali ng'otuuse Mpigi mu town. Poloti zino okuva ku Collins waliwo fuuti ezitawera 2 kubanga obeera mu poloti ng'olengera Collins buli poloti eyina ekkubo lyayo lya fuuti 16 ku 18 eriri demarcated obulungi. Poloti zino zitudde ku mother title yazo zina mother title oba ekyapa ekyawamu nti wadde fuuti 5 ku 5 ziba za ndagaano naye ate ofuna kopi y'ekyapa ekyo kwotudde n'ogirabako kwotudde oba ntegerekeka si ndagaano si kibanja wabula ttaka eririko ekyapa kyalyo ewatali agenda kugamba nti kaakati w'obusuulu ewatali agenda kugamba nti kaakati oli waaliizi nedda. Waliwo eyabadde ambuuza nti Mwami Lugonvu batugamba nti abantu abazimba mu estate ate kino kankibatangazeemu nti abantu bazimba mu estate mulina okuba n'ennyumba ezo muzimba nga zifaanagana obanga bizinensi nga zifaanagana nedda saagala babalimbe abantu abamu babakwata obujega. Estate ze boogerako omugagga akeera ku makya nga bw'olaba Hamis Kigundu eyazimba Ham Villas kati eyo estate tosobola kusayo kantuko kubanga ennyumba zazimbwa naye ettaka erisaliddwa buli muntu aba waddembe okuzimba ekyo kyayagala. Era oli waddemoga nti nze njagalawo kabuyonjo wano olinaga nti nze kabuyonjo njagala manju ennyumba oli waddembe ogitunuza gy'ogyagala amabaati oli waddembe okuseresa gw'oyagala oli waddembe ogamba nti nze emiryango njagalayo luumu y'edduuka kubanga oli ku kkubo ffenna mwena muli ku kkubo emiryango njagalayo luumu y'edduuka emabega gye njagala okusula nzimba ennyumba njagala ekikomera saagala kikomera tewali akeera ku makya naga nti gw'olina kuzimba bw'oti nedda ekyo ndowooza nakyo nkibatangazzamu bulungi. Tugende tulabe ate akadde bwe kanaatuganya
bwe tugenda okubanga tukikola olunaku olwaliro. Naye nga mbaagala nnyo, mbasaba zino zolaba hampu ezituyingiza kitemu manyi enguudo zaffe si nnyangu. Twongere okusubscribinga ku Lugonvizi Show. Mwebale nnyo, mwebale ddala YouTube channel yaffe gye tukozesa. Mwebale kubanga mutwagadde, mwebale kubanga munjagadde, omwana wa taata waliwo abampa baliyita papa. Yes, mwebale nnyo, mwebalire ddala, mwebale nnyo, mwebalire ddala. I know nti buli kintu kijja kubanga kikola, naye nga nagambye nti obanga oyagala kusuubula China ku sente ng'olina butono tekikwetagisa kati kubanga oli nnyanyonyi, tekikwetagisa kunoonya ate za visa eya tiketi, simanyi ate sirina passport ate ngenda kusula mu woteeri kinedda. Weekwate Maria's Cargo bagenda kubanga bakuyamba okutambuliza emaali yo. Oyinza okubanga totuukanga China, beesimbu kyemba manyiiko balinga Lugonvu beesigwa bajja kuyamba bakubulire nti kino ne obanga oyina supply owo omubawa ate gwe atandika obutandisi oba nnyonnyola nti nze ntandika butandisi, bajja kuyamba okufunira supplier agenda okuguza ebintu ku bbeeyi entono oba ntegerekeka. Bagenda kuyamba okufunira supplier agenda okuguza ebintu oba okusuubuza ebintu ku bbeeyi entono. Bagenda bikutikira ebintu bino bye muwulira mbu simanya natisse maali yange nemala omwezi gumu myezi ebiri mu kkubo nedda. Maria's Cargo buli wiiki etikamu emirundi ebiri. Balina enkola ya groupage shipping something. Naye nga waliwo abagamba nti neetaaga agent agenda okubanga ankiriyalingira ebintu byange. Bw'obanga tomuyina mu Maria's Cargo mwennyini ate mulimu company ekuyambako okubanga ekuyambako okukwanaganya ne Uganda Revenue Authority. N'olwekyo bw'obeekwata obulamu bugenda kubanga bukwangwira. Akafo ko mukamanyi bakayita Malakai Ecology. Yes, ku lw'emikolo emirungi, vibes, ceremonial events. Oyo gwe bayita Nsanvu. Yes. Kawoga kalina enkula gye kakula kano. Okimanyi nti kati okufuna poloti ensangi nga si wano ku kkubo, okimanyi nti eri mu nga si wano ku kkubo ate ano ku 10 mu Bukadde Buna kudda waggulu. Simanyi basajja mpaaza gye bapaaza akatundu kano. Ana kudda waggulu. Tuyingidde ekibuga Mpigi nga bw'okirengera ebizimbe byakyo kyekimu ku bibuga ndowooza ebyali biddewo okukula nga bikola mpola naye kirina sipiidi kwe kikulira ennaku zino yeeraliikiriza. Oyinza okuga nti oba oli awo buli muntu addukidde Mpigi kubanga mulimu buli kye weetaaga okuli banks, zi supermarkets, petrol stations, buli kye weetaaga ndowooza kyandibadde mu kibuga okisanga Mpigi. Kati ku lwaliro obwali obuzimba obw'okumpi bagenze babumenya bakulaga nti basitula ziikalina zebali mu kuzimba, bakulaga nti basitula ziikalina zebali mu kuzimba akaseera kano. Ono ye Mpigi nga town. Kati okuva wano kigenda tutwalira eddakiika, nabagambye eddakiika 5. Njagala tuzibale ffenna nga tufuluma ekibuga Mpigi, tetugenda kujjako kamera. Njagala tuzibale ffenna nga tufuluma roundabout ye Mpigi. Si eno tubale eddakiika 5 okutuuka ku site kwe twagambye. Yes. Eri bize nga bw'okiwulira naye tujja gibalira ku ddakiika zaffe 5. Kana akabuga k'Empigi atona alagawa.
Yes. Wali dakiika zaffe 5 wano bwe twolekera ly'eddwaliro ery'Empigi lyolengera waggulu awo ery'Empigi Health Center 4 ekitebe kya disitulikiti y'Empigi kyetwolekera banange ojja kibalengeza waggulu awo ekitebe kya disitulikiti ey'Empigi kyekyo wadde twabaze eddakiika 5 era kanyimirira okyetegereze bulungi kyekyo nga bw'okirengera awo Mpigi District Headquarters tukyali mu ddakiika zaffe nabagambye eddakiika 5 ze tugenda okutuukiramu ebbozi ewali ettaka lyenjogerako waliwo bawala bange bazaalwango bawala bange ba Aneti, bawala bange ba Daffin, bawala bange ba Teddy, bawala bange ba Jasi, bawala bange ba Julie, ani gwe neerabidde sinza kubeerabira gano matwale gammwe abantu abaali babuusa Kadama Close eriruddawa ngenda balaga gy'okwata ogenda mu Kadama Close ali babuusa Kadama Close eriruddawa ngenda balaga okwa ndi matwale gammwe mwanyinaze ngenda kukubira ndi wabweru wa Kampala ndi Mpigi obudde ne bunkwata nvudde ku mbewo tuvuddeko ssaawa 10 oyina emikolo naye nange binkutte nkimanyi naye nange mbadde sobola kusinkana olw'obudde nze bwolaba nvudde ku mbewo ssaawa 10 nga nyina appointment ya ssaawa 11 Mpigi ssaawa nga 2 ojazimuwa omwogezi kale nkyavuga twogere oluvannyuma nkyavuga yes Anet Nansimbe Getro nabbanja ndi matwale gammwe wala wange kutuusa kulesa Florence Nanyondo Mmire gano matwale gammwe Salwango Florence kambalage Kadama Close manyize ndi mulungi mukola olugambo kano ke katawuni bw'obanga ogenda mu protest zetugendako eno yandibadde nga tawuni yammwe tukyali mu budde dakiika 5 nabagambye zikumala okuva Empigi balage Kadama Close yaabwe wokwata katuyimirire nawo yeeyo olaba essomero weriva ye Kadama Close yeeyo bali maaso awo okugako kati nnyo okuva wano bali maaso awo ye Kadama Close katweyongereyo wano tugenda tutuuse kyenkana tutuuse kano ke kabuga kammwe ke kabuga kammwe okuva ku ttaka lino njagala tugendewo ebizimbe byabasajja bye basitulabye ebyo ndowooza obirengera abasajja byebizimbe bye basitula ebyo abasajja basitula misibuki kino amasanyalaze gaagano gatambula ate
nabagambye eddakiika 5 era zino ndabanga ndowooza muzibaze bulungi musajja basitudde okuzimba eno okunkwasa ensaalwa nange kenyini nabagambye eddakiika 5 tutukidde mu ddakiika 5 n'obutikitiki nga 3 ate nga tukoze obwedda buli kye twagala ewatali kubeera ku mmotoka za mpaka mugamba nno tetutuuse mugamba nno tetutuuse gana amaka golaba gega defense kakyono kolansi tuva ku kolansi nabagaa nti okuva ku kolansi waliwo fuuti ezitawera 2 byoyo kolansi tumuvuddeko njagala nkibalage ettaka lirino wano waggulu awakava ku kolansi kyekino ekikuba ekikwambusaawo njagala obbalaga nagaye tetugenda kuva ku line gamba nti ate kaakati tutememu nedda njagala mbalage ekikubo kiikino ate neno likuzayo nelikusula wali lino wali oliisemu likuyisawo nelikusula wali mu tawuni ndowooza olaba aye nerino bwolikwata waawali wansi woolengera era oyo kolansi emiti egyo wegikusuula kolansi yoli wansi wali sekendi za 3 ng'otuuse ku ttaka mugamba tetwatuuse dda twatuuse dda tetugenda kujjako wadde yes kati wano woolaba lino lya kana akayinja eno tuli mu Mpigi Town Council okuva wano okujja wano kayinja kano yonna kkubo neritwambusa nga bwe tugenda okutambula mpolampola okulaga poloti eyo zino era bannammwe be bazze bazitwala eri yonna kkubo evaawo netambula paka eno negenda muli neyingira muli nga mwolengera akafene eyemu endala nejja nejja paka wano negenda eyo eryawo wansi omukyala Betty eyo eryawo wansi ya mukyala Betty ali Saudi Arabia eneddako ya mukyala Shamila eneddako manyanga jikira eneddako eyokusatu kakati kyekiri kyembadde mbagamba nti lino ekkubo nga bw'olirengera okuva wano paka eri lyonna kkubo litambuza emmotoka 2 nti poloti zonna zitunudde muno bwokera ku makino ga nti amaduuka ago gazimba gatunudde eno nino nazimba ngaatunudde eno nazimba ngaatunudde eno waggulu wonna ngenda balaga poloti njerereze ziriyo kitegeeza nti musobola okukola street eyammwe ngeno street yammwe eno yakusatu paka wano yes eno eyokusatu paka wano amanyi andabika ngayina njagakebera eyokusatu evaawo nezigenda paka mulu eba yafuna eno etambula nayo neyingira muli muno etambula bweti neyingira bweti desmos 11 yafuna awo wonna kkubo ekibadde kikyannemeseza tunulira next week okubanga ndeeta grader
naye mwalimu emmere y'abano kati nga nyina okuleeta grade ateesende paka wali wengenda obbalaga erina kujja lumu ate okugireeta okusenda paka wano ate neddayo ekufiiriza zino endagala nze nazitutte zino endagala nze nazitutte zino babadde yene eggulo netwalira endagala kati endala ejja kuva wano eva wali nejja wano negenda eri kati lino ekkubo lijja nerikoona wano nerikoona wano oliraba nerisigala nga lyambuka neritwala bano eno half acre eri wano waggulu omukyala yagigula ali Canada eri wano waggulu half acre erina ekkubo lyayo erigendayo kati lyo neritutambuza tuyite wano erina tuyita mu muddo wano wonna waggulu oyinza okugamba nti wali ku paati eya Lugonvu estate wansi awo protestani zatwalibwa oba zatwaliddwa kubanga eyasembyeyo yabadde eyasembyeyo yatwaliddwa oggulo ate waliwo nesiri kubanga ziri wamu zambuka bwambisi waggulu kati olaba akati ako wano okalaba nekana akati okalaba ekkubo bwe lijja ndowooza oliraba obuwanvu bwalyo batuwa ekkubo lya fuuti 18 ekkubo liba litambuza emmotoka 2 obanga avuga akuma Kampala Masaka fere saagala buno mbw ate kati ekkubo lisaleko osobola okuweza puloti nedda decimals ziba 11 eva kuno nerikka wansi awo nerituleeta muno muna muyina kuyita mu kkubo jasi bagenda kujjamu omunda ono wano paka wali lijja liyitamu buyisi bwe liti kati lino ekkubo nga bw'olirengera waliwo poloti zino eziri ekyengulu oziraba zino eziri ekyengulu zitunudde nkigereze ntya zitunula muno okiraba neziro nezitambula bweziti kati lino ekkubo bwe liva wano tuyite wano bwe wajja tuwanguyira ndowooza kubanga gino emiti okusinga bagisimba kukwakirako layini naye njagala tuyite wano kati ate ekyenjawulo ekiriwo nti era tewali muntu asobola kulaba kino nagala Lugonvu kiki zino puloti ziba n'amakubo nga 3 waliwo eryatwambusizza ne wabawo erituleeta wano ne wabawo eryasigadde wali kati ate lino lijjira ddala paka nerikoona wano kati okuva wali kati we tubadde olabyewo akati kali jangodde wano okabalingiza okuva wano olabawo okudda kati wali okalengera oba okalaba bulungi ng'oyise mu butooke okudda kati awo nojja njagala otambule nange nkibalage nagaye nti mweno yidi twagala tubeeko ekyenjawulo kyetukola ogenda ku Fuuka Landi Loodi ku Bukadde Buna n'emitwalo 7 ofune fuuti 5 ez'ettaka kati okuvaawo paka wali ennyumba ne bw'ogizimba nga mpanvu ejja kukomaawo ebisenge ebibiri mwe muti ne muno kyekiri kinage nti ozimba rooms self-contained zibeera self-contained ezitaka wansi wa 3 nga mulimu toilet nga mulimu ekinaabiro n'akayungu n'osigaza n'oluggi abantu bwekubajja kati zino emmotoka bwe zijja liri kkubo olirabye bwe zijja wano walina okubaawo kaafu bwe ziwetera evuga eti negyekoona wano netwambusa otegeera kati okuva wano tugenda kwambuka eryo kkubo lijja erituvuga bwe tuti netwambuka nga tuva kuli ziri ziva kuli ne zijja eno okitegeera ne zino ziva eri ne zijja eno zigaziwa mu buwanvu bwe muti tubala fuuti 5 bwe muti ne wano ziba 5 kati olaba woli awo eyo omusi ne bwotasika kyeraga kyokka
kati okuva eyo paka eno eyo poloti emu oba otegeera okuva eyo paka eyo poloti emu aye neekwata muno paka wali jangu kikulage onaatuuka mangu kati ate okuva wano paka wali eryo kkubo olaba obuwanyi bw'ekkubo bwe lijja okutambula bwe riti bwe ligenda okuyitwamu greda bwe riti kati nejja wano paka wali olengera akati kali akamuogo yes kati netwambuka eno nyanguwa nnyo waliwo gwenda byawo ng'awoza papa wayiga okkuba oluta embeera etuwaliriza what a wonderful view kitegeera neeva gye tubadde neekoma wano muganda wange honale baga nti obanguleka akapoloti eno option toliiko ne bwojja n'obukadde bumeka yabawala bange abali mu mawanga ga buwarabu kyekirabo kya yidi kyensobola obbawa bakoze emirimu mu yidi mwonna naye bambi nga tebeekanya mwebale kuba bakozi eno neeva wano negenda paka wali njagala okwebaza obuyinja obulamu bazidimaketinga bulungi njagala okwebaza defense wange ow'ekyalo kino ne chairman banguza ettaka lino abalinguza mwami Golooba bwalinguza ne basamu obuyinja obwo defense mwenyi najja nga nsimbira obuwanyi njagala kumwebaza muganda wange oyo yebali eddala kati eyo neevaawo nejjangu yambuka ezo twakabala bbiri ezo kati ziri 5 ku 100 okitegeera bazidimaketingira ku 5 ku 100 kati ku 5 ku 100 eyo empanvu mwe tutema 5 ku 5 oba kitegerekeka kati endala yeeno ogiraba eva eri wansi okitegeera wano ziri 10 wano ne ziba 5 jangu ngikulage kati bweva wano egenda neekoona olaba akawanyi ako akawanyi kano okalengera ejja neekoona mu kawanyi ako neekomawo wano nekka wansi eri kati mwe tulina okutemera abaana bange fuuti 5 ku 5 kubanga bugambo guleno ya bukadde 9 waliwo omwana aga nti zijja zisobola ngajja kusobola obukadde buna kitundu buna nsanvu naga nti kankuweeko obuna ekitundu 2 ogammangi kankuweeko buno mangi 5 omwana asobola okuva mu kisibo bami nga alina kwalagako tewali kirumanga kusula ng'okola n'osiba ng'okola naye nga tolina kwolaga kakati ettaka lino njagala kikulaga eno poloti ogiraba nga bweri wano ekoma wano defense buno bwonna yabunsimbiramu musajja wange eva wano ate eno ng'ogivuddeko kati waliwo 5 eva wano neekoona wali munengera eva wano neekoona wali bwekoona awo neeyambuka neekoona wali ogirengedde ekoona eti neeyambuka neekoona wali kati ono ekkuba eri muyingiza ajja bwati kubanga eno ekkubo lyabwe eribaleeta ye najja n'ayingirira wano omulaba n'ayingirira wano najja kati bwakoona wano ayingira wano addayo n'akoona mu luwanyi luli olulengera poloti bweti bweri okiraba n'ayingirira mu luwanyi luli kati ate omulala najja n'akoona wano n'ayingirira wano ntegeerekeka bwayingirira wano n'akoona wano n'akoona wali n'addayo wano kati jangu nkulage poloti zino eno gye ziri wano ndowooza tulabyewo ne sayidi eno kati zino ziri eno poloti 8 nene eriyo poloti 8 njagala nkulage kino kati bwayingirira awo emmotoka agireeta agivuga agiteekawa agiteeka wano n'avaawo nkulaga jjajja emuga nti ng'ogaba bineneze
nako obwo bwa 25 kwa 3 bwa mwo najja wano ava wano nakona awo nadda wansi awo najja wano kati jangu eno jangu tutambulire wano najja wano ekirabo kati jangu tuyite wano olumu tugende wali awo nga bwolabawo ezo zonna nga bwoziraba buli poloti etunudde muki buli poloti nga bwogiraba etunudde mu kkubo lyayo kitegeeza nti oli waddembe maaso okusayo bizinensi yo n'osula emabega buli poloti etunudde mu kkubo ne bwoba oyina emmotoka ekkubo erikuleeta tewaliga nti ate kati gundi ajja mukyala topista aleeta emmotoka ye nti ate kakati nze gye tukansooka engize mabega nedda ovugira sayidi yo n'avugira sayidi ye amakubo agalimu ga tawuni kanso lino ettaka nga bw'oliraba lirina ekyapa kyayo konna kweritudde kitegeeza nti tewali muntu asobola kukeera ku makya nagamba nti agoba wano si kibanja ttaka with the land title kati njagala okukulaga sayidi eno oba mukooyi oba mukooyi kati owa half acre owa half acre ava wali we nakulaze walabyewo nakka naddayo ku kkubo liri lye naseetinze wali okitegeera akkirira ku sayidi eri naddayo wali nakka kakati eyo evaawo ne tujja nga tukka jangu tuke ffenna muno oli wamu akawanyi temukafaako babadde bakakwasa layini nga bakuba ebyapa byawo babadde bakakwasa layini gavumenti akayinja yakatadde wano mukalaba gavumenti yakatadde wano ne jangu kikulage kati akayinja kaakano ova wano olengera omuti we guli noddayo nti ne bwokera ku makya noga nti ennyumba yo gizimba bisenge 6 ennyumba y'ebisenge 6 egendamu okitegeera ogizimba etunula muli kubanga lyekkubo lyo n'abantu bangi bakola ensobi nazima nga atatunudde mu kisenge kya mulala liri lyekkubo n'emmotoka ne bwebejja eyingirira wali ozimba otunudde kuva wano paka eri then nodda wali noddayo paka wali we twakomye kawanyi kali ewali akayinja ebeera poloti yo futi 5 kwa saa 5 kwa 5 ati netujjanga eyo tunavaayo tuvaayo tujjanga tuuka endala ejja neekoma muno nedda wali naye kati ate ekitumi kyayo kiweera eno ekirabo bwe kiwerera nekiddayo muli olengeramu kiwerera wano nekiddayo muli mu luwanyi olulengera nekiddayo mu luwanyi n'ozimba nga okoona kuli kati zino zonna zolaba nyaku zo ntwale okitegeera kyekiri kinaga nti wadde ziri 18 nyantwale ebbiri zasasuddwako bitundu kitegeeza nti zigaza poloti 12 eza futi 5 kwa 5 kyekinti abantu abatudde wano bali 18 kanzire wano bakirabe bulungi abatudde ku ttaka lino bali abantu 18 ba neighbors 18 naye abana basasudde full era nezitwalibwa ezaabwe poloti 2 basasuddeko half kwandibadde nga ku booking naga nti gintwalako kanzije basasuddeko half kati ate ng'ovudde ku zino 18 12 ezisigaddewo kati sayidi eri wansi we wali poloti endala 5 ate
eza 5 ku 10 bw'ova ku poloti eza 5 ku 10 ate waggulu wewali yiika omukyala wayagala okussa gundi ebizimbe bye ebyabapangisa I mean half acre wayagala okussa ebizimbe byabapangisa nga betunula eri wansi etuva wano eyo otiddeyo tuyite wano jangu tuyite wano etuva wano Sibugo yambadde boots. Yambadde boots nabimanyiira Tulimu open. Tuva wano oliraba ejjinja netukka akajimu ekyenalyagaddeku netuddayo okitegeera netukoona kuli 5 ne 5 bw'oba oyagala 5 ku 10 eva kuno neyambuka eri kayinja gye tubadde muno etambula 5 ku 5 zitambula wano 5 ne wano bwe ziti wano bw'ogisanga nga yagaziyemu ng'eri mu 6 kubanga ettaka teryenkanankana bw'ogisanga nga yagaziye ng'eri mu 6 wano ebeera mwana okusobola okavalinga zino 10 eryawo naye nga ziba zikola 5 ku 10 zikola decimals 11 5 ku 5 zikola decimals 5 n'ekitundu ndowooza kitegerekese tutuva no nga tukivuddeko tujja baneiba nga buli omu amanyi embeera yamu era nagambye wano saagala kuzawo omuntu atagendangako mu ggwanga lya Buwarabu njagala oli nga akukyokoza nga amanyi kyoyitamu naye nga kiyayitamu kati eva wano neddayo waggulu we tugambye kati ate okuva wano paka wansi eri kubo erituleeta bwe erituleeta ate nerigabiza bano kati omuntu ayimiridde kuno paka wali mu kati kali ngenda kakulabe kati wano giraba nti mpanvu nnyo esukka mu 5 wano eri 63 kati kitegeeza nti wano tejja kuba ku 5 ejja kuba 47 okusobola okukavalinga eno kubanga bo bwe baba nga bafuna ebyapa byabwe bafuna ebipimo nga bifaanagana tekuli asingamu ne tekuli akola ki yenkanankana kati eva kuno ezo ekkubiro neritwambusa kati nezijja wano agenda okulawo nga bakasimba obujanja natana nti mwami Lugonvu nkumanyi oluusi ebiseera ebisinga okumanyikwa kukuyamba mu bimu ne kukulemesa ebimu yaŋŋamba nkumanyi toyinza kunnemesa kulya bujanjalo bwange ne mumuleka gyemu ebijanjalo bye kasita bimulisa then muyitemu greda egenda okutambuza amakubo gano gonna owa greda yasasulwa dda alinze wa bujanjalo muyitemu greda egenda okutambuza ekkubo lino paka eri waggulu mu lusozi bonna nga batunudde ku kkubo neziri eziri eri nga tezitunudde mu kkubo wano ng'ate oli omukyala atunudde eno then nga oyita ne ku street eri eyaziri akati lwaki tetugamba nti kino kiyinza okukyusa ku bulamu bw'abamu ku bannayuganda ne tufuna ku ssanyu nze nzijukira akaseera ke namala Juba South Sudan okusoomozebwa kwali kungi bingi binayitamu nakomawo n'emitwalo 10 naye singa nafunangako opportunities nga zino nandiyambiddwa kyekiri kyembagambye nti twetaaga kinene seetaaga kumala kufuna yiika 3 ngambe nti seetaaga amagoba nentaaga kukyusa ku bulamu bw'abantu twetaaga kino kituyamba nnyo
ojja ku bangi mumanyi namba yange osobola okumpeereza message osobola okumpeereza okuba kwange kuzibu kubanga bwonkubira ku WhatsApp obeera waakamala okuba at the same time ne mba mu direct call eyingira kubanga nfuna amasimu ag'enjawulo naye bwompeereza message kijja kunyanguyira ku simu yange ya WhatsApp eya 0753 98 56 39 0753 98 56 39 gyesimu gyojja okuba ng'onfunirako nkakasa nga tulina bwe tusobola okukyusa obulamu bwabwe bwe baba nga babuguza bufuuti 3.35 ate ne mugamba nti bannange bakanguza obukadde 8 bukadde 3.35 n'omubuuza ekyapa kyako kiriwanga takirina lino ettaka nga bw'oliraba litudde ku kyapa lyonna okwambuka wano okudda wali n'okuka eri litudde ku kyapa n'olwekyo obeera ewantu bw'ogamba nti nfunye ettaka gye batagenda kungoba ntya bwe batagenda kumpeesa busuulu nfunye ettaka bwe batagenda kungamba nti lyaliza emyaka 49 giweddeko ba 5 giweddeko ba 6 giweddeko ba 7 giweddeko oba 9 gye bampa giweddeko kati vaako obeerako ng'oli mutuuze waako mirembe nanako kubanga ekyapa kwotudde kimanyiddwa tewali kaseera gamba nti kati mwegule ekyapa ekyo kifuluma nga kifulumira mu mannya ga Ssentongo Frederick Lugonvu ate nga Lugonvu yakuwadde wano kitegeeza nti asobola kumaonaga nti kaakati kola ki weegule n'olwekyo nyinza okuba nga sirina kirabo kye nsobola bbawa okubakulisa mu kisiibo kye mbaddemu mu kaseera ako akabadde ak'okusoomoozebwa ak'okunyigirizibwa bingi bye muyiseemu okujjako okugamba nti njagala buli omu abaasobodde si kyampaka abaasobodde Fuuka Landi Loodi Fuuka Landi Loodi ku Bukadde Buna n'emitwalo 7 eza Uganda 4.7 million Uganda shillings nange ndabe Kongo ina kayumba bwe nabanga nva mu mpigi muno nze nsula wali Katende kati bwe nabanga nva mu mpigi wano nganzira wali Katende mu mpigi district nganga nti kange ndabe ku bantu banga ate mungobaganya ndi ate kakati otunonyeko ki nenda ndi munnammwe temungobaganya nenga mbagala nnyo mbagaliza birungi byemwe bali kubanga mukola nja kuba musanyufu nga bwe nsanyukira abaana aba street bagita Kadama Close nga bwe nsanyukira abaana ba Kadama Close nga bwe nsanyukira abakyala abali ku eno okwo kwonna mulaba kuliko bakyala simanyi oba mwakitegedde awo wonna okuva ali wansi ku kkubo okujja ku wano kafe ne woowetera n'ekkubo likuleeta eno erya main wonna waliwo bakyala kakati ojja kwekanganga ne wano bakyala be baguzi abaami simanyi naye yembeera mwe tuli kati abakyala beefuze buli kintu lwaki sisibulira wano tukoye tutambudde wano ne wali kana akagundi tugende nako anti babungulizaamu obutooke sooka otulage ku ttooke wano ssebo etugenda okulya enkya ya Idi gaago matooke makulu ssebo tetukalya tetukalyako katono ndabirira nfu ate liri waggulu waliwo liri ly'ennengero eri waliwo eryo ly'ennengera liri muli bukyali buto ate manyi nnyo ebyamatooke simanyi nnyo ebyamatooke naye nga ettaka lye lino amakubo mwegali amasannyalaze gali wali wansi amazzi gali ku kyaki eri waggulu wali amasannyalaze gali wansi wano tewali muti okujjako gino egiyitamu kubanga tewabadde ennyumba yonna kyetaagisa kumala kusaawo ennyumba ne oteekawo omuti oba ne babateerawo omuti kubanga tebasobola kussa muti ate watali nnyumba tutambule ffenna nga tugenda mu maaso n'okulambula ettaka lyaffe naye nga nze mbasibudde kati wano tuli mu kuliisa ku gundi olivaawo nirigyeno waliwo n'omusajja yaŋŋamba naye abantu ab'omutima omutono yalaba ekkubo lino n'ajja nti ampa amagezi ekiri kye nagamba honale bwe kyambadde nti naye lwaki tebakuwa ku magezi yalaba ekkubo eryokuva no nga lya fuuti 16 nagamba fuuti 16 puloti namba lwaki abantu bawette ekkubo eryo lina nemubuuza kati bwe sibawa kkubo banaayitawa tema fuuti 8 akamotoka kayitamu be bantu be tulina naye nedda sibwe tujja okukola so nogenda twaliga kuba lino ndooza muliraba lijja likaavinga liti lislopinga lidda wansi
oyo nno neiba wamu mumwesa awo wansi waliwo essomero owulira emmotoka ezo mmotoka ziri ku kolansi eyo ye kolansi gwe nkugamba ziri ku kolansi eyo ennyumba gyolaba awo wansi eyaga amabaati amamyufu kati yeetunudde mu kolansi wali kati ate ekyengulu waliwo eri ekkubo lyaffe bw'oli bukogwa kuli lye lya kolansi neiba sajja mulungi talina mutawaana liva kuno naawe mukatooke nerifumita liti olaba lifumita ligobera muno liti nerireega wali neritujja wali bano batunula eno mu kkubo nezo zitunula mu kkubo kati ziri nezeegattako ate waliwo ne bana abeeno wansi nezino eziri wano tooke liiryo waŋŋambye lirito ngenda kutwala lino Zonja taata. Ngenda twala eryo sebuleka n'okuleka ngende ngule ettooke nga waliwo lino lyengeri lyagala kwengera oba nalyo tto likyali naye nga lya muno munene takaggimu ddene budene naye likyali kale mbagaliza bwagaliza birungi byereere mbagaliza bisima mbagaliza buwanguzi mbagaliza nkulaakulana n'okudda Uganda nga muli bantu balamu Ssentongo Frederick Lugonvu ge mannya gange obadde ku Lugonvizi show olunaku olwaliro ku Idi El-Fitr eba Idi El-Fitr nkakasa Idi ezannemu okwawula ne Idi El-Fitr nze Ssentongo Frederick Lugonvu mbagamba nti assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu mubeere bulungi temwerabira ku subscribing